mukama yebazibwe yesu yebazibwe omulungi zize ab'emikwano kubanga nzira ebirooto byamwe biwantadde mu komenti ze brother Steven abekita chosen generation tusaba etandikirewo mukama tatumiza bitayinzika tukuwula omwoyo omutukuvu jangu otukulembere nga ngenda okuddamu ebirooto bino kuwula omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera omwoyo w'okubikulirwa jangu gwaba abikkula ebirooto bino tufune amakulu gaabyo mu linnya erya mukama waffe yesu amiina. Ntandise nani ono Aida Sera agamba praise God brother Steven nsaba mukama nasaba mukama ambikulire chachi yange in the dream and I found the pastor and his wife in the bush giving people bombo to bathe. Nze ne mpa pastor olweyo broom lwaba awa abantu ne balugana. Next day I dreamt when I am in church but everything were disorganized. N'abantu bemanyi bonna nga tebaliimu. Last day nendoota nga nyingira church naye nga pastor teyanyiga kintu kyonna but still the church were not organized and even people were few. Please brother, what does it mean? Oniyali abuza, yani sister Aida yali abuza mukama kubikwatagana ku chache na utebiroto biringa bisatu. Ekyasooka galaba pastor wa abantu ebombo bagende banabi. mukama yebazibwe ngaafuuse nga musawo muganda. Kati ogwe ekyolowooza ki? Eno mulokole tunabyo ebombo. Kyoto ekyokubiri naalota nga na pastor namugamba namuwa olweyo. Ero ne babigaana ebyo tebaagala kumanya baagala kunaaba bombo kayaayaana lweza kama ebazibwe nde last day ula naalotanga church eri disorganized. The next day naalotanga church eri disorganized buli kimu ki disorganized n'abantu bamanyi ne mu church tebaliimu. Mukama ebazibwe kakati eno obadde obuuza mukama kanisa yakugendamu kyobola bannanga mikwano olina okubuuza Katonda ngende mu kanisa ki bw'oba onoonya kitwale yingira yonna gy'oyingidde oba oli wakitwale naye oba nga oli siriyasi wali okukagenda mu ggulu onoonya mukama kijja kugamba mu biro bye tuli muto oyinza kumala gayingira buli kanisa bayibuli nga bwetugamba yesu kennyini yafuukula nga atuwonika natugamba si buli agamba nti mukama wange wadde ng'akola ebyamagero yesu yatuwonika eri abantu abo tugamba bangi balijja bagamba sitwagobanga emizimu mu linnya lwekitegeeza emizimu baali bagigoba sitwakolanga ebyamagiro abo bonabona abakola ebyamagiro si buli omuntu agenda kuyingira eggulu si buli omuntu ali ku right agenda yesu nagamba mugende mwe sibamanyi muviire abakola ebyobujeemu so kiba kirungi n'olungamiziwa omwoyo wa mukama omutukufu tayinza kuleka kubula ng'omubuuzizza so mukwano gwaffe ni kanisa dduka misana yongera okubanga weegayirira Katonda kulwa abantu abagirimu nabo batono obeere ng'ogisabira ne musumba beera ng'omusabira oteeke maaso ga Katonda wabanga yali yatandikira ku musingi mutuufu kati ng'ate yadda yagwa mukama Katonda akukomyewo amutereeze. Onomita Akiro Viki agamba good evening I dreamt that our boss was making a report and he gave me money that I did not know the amount but he told me to count the money and record stock report. The money according to the notes like 20K, how much, 50K. Then I asked him, how sure are you about the amount? Because it was like the amount of the money was more than the amount he was expecting. But he told me do the work as he instructed. What does it mean? Kakati sitafu yaloze ekirooto nga mukama wamugambye mbala sente ezo okole ripooti twala ebiri twala etaano naye okole ripooti naye nga sente zabadde zisukkamu namubuuza hawaayo sente so kino eno ekyokubala sente ngulaba zisukkamu kama ngaakugambye akola nga bwegambye mukama Katonda abayogera most of the times ku kintu kye bayita obwesigwa kwera omwesigwa omulala balaba ziyisemu azikuba nsawo mukama yebazibwe ebiseebisenga kyendoza nti mukama Katonda
aba akugamba kubeera muntu mwesigwa. None silent sometimes oyinza obanga kigantu oba toli mwesigwa naye Mukama Katonda aba akuyigiriza kabeera very careful, kubanga omutukuvu atukuli ebigendo okujja, omutukuvu atuboni, omutukuvu atulungamya. Talinda oluusi kumala kukola kibi nalyoka ayogera naawe, n'omutukuvu akulungamya buli kintu kyonna. Tetubeera beesigwa mu sente zokka, naye na buli item yonna gye tukwatako. Mukama yibazibwe buli item yonna gye tukwatako. Kabana bakatonda tulina okubeera abantu abeesigwa. Praise God. I dreamed when my father called me on phone video call, and when he gave my mother to talk to her, I saw a big snake in my mother's neck moving. What does it mean? Chewalavye, is that is the meaning. Kama iwazi olwa ni musesa. So sitafuni ya lose chiloto nga akubye simwe waka obali kucheyo nga akubye simwe waka ali kugira ntatawe kane bamwe simayo gideko ni mama we bamwade simayo gideko ni mama we nalabanga mama we aidu musota nga gumuyita mu bulago nabuuza kitegeeza kiwalabye mukwano gwange kitegeeza kiwalabye. So omusota gukikirira oluusi ettoko manyinga ekizikiza gukikirira bakyendoza linoyinza okubeera ttoko mukwano gwange bamagamba nti omutukuvu tatuleka muntu kuva atubuulira byonna kakati gwe Mukama gwe yalaze video call yimirira olwani olutalo owangula ettoko eryo. Bayibuli yogera mu kubala 2:23 teri ddoga eri Isirayiri, teri ddoga eri ani eri Isirayiri ne mu Luka 10:19 awe wamanyi n'obuyinza. So lwani olutalo owangule fiyes fava ngaba na bakatonda muzadde oni wabanga si mulokole wa famiri memba oni wabanga si mulokole tekitegeeza nti tali covered. No, gw'omulokole osobola okavalinga abantu bonna. Mukama yibazibwe. Yobu yali musajja mutuukirivu maaso ga Katonda naye abaana be tebaali. Nobadde okimanyi nti abaana be baawona amataba olwa kitaabwe, kubanga yabwirangayo saddaaka maaso ga Katonda buli lunaku. Yawanga saddaaka ng'amanyi nti abaana be bayinza okuba nga bayonoonye. So kakati mukwano gwange n'abaana be ne bataasibwa lwa butuukirivu bwa taata waabwe abaana ba Yobu. Yali Yobu nedabani munasonyiwa yali Nuwa munasonyiwa yali Nuwa sole yali Nuwa bana bendi bataasibwa amataba. Mukama yibazibwe nnyo. So famili zabwe muzisabire, bazadde bamubunge musayi gwa Yesu, abaana bawunge musayi gwa Yesu, mwami obeera ngaomunga musayi gwa Yesu. Ngamba buli munakyo zinne ali wano teweesabira wekka, kozesa musayi gwa Yesu okuba ng'owunga abantu bo, obeere ng'obawunga musayi gwaki? Ogwa Yesu. Kuba nawe saddaaka gy'olina. So kozesa okuwunga abantu bo. Akiro Vicky again agamba atya, secondly I dreamt that one of the staff gave me a coat belonging to our boss to keep, but the coat was dirty. Then I was like, I will wash this coat to make it cleaned. But on checking the pocket, there was money, and I asked my colleagues, you gave me the coat, but the money in the pocket is for who? Then he told me the money is for our boss. Then I was it's okay. I was like, it's okay. I thought it was yours. What does it mean? Now on my sister for me yalose kirote eri kamugamba okubala sente recording mujukira yomu yalose kirote wano kamwa the court ningeri mu sente namala nabuza nti sente zino zani ne mugamba sente za mukama waffe nagamboke bade manyizizo. So kyeno zante kirote kino kye kimune kiri mukama kiyakuwa Bible yogira mukama yogira wa mulundi kumu kama yogira mulundi kumu wa mulundi ebiri naye ffe ntukola ki nitasa mutima and mean perceiveth not mukama afa mulundi ebazibe ffe ntasa ki mutima mu Yobu 3:14-15 awo kyagenda wesomere olabe Katonda bayogira mu biroto tuloto njingo okubyotolo. So kino ekiroto kyekimu nekindoza bw'otategeera kiri mukama nakuwa kino osobola okuba ng'obitegeera. So mukama Katonda kyayongera okupointingako biroto bino byonna mukwano gwange sister Fanny, sister Vicky Akiro. Mukama kyagamba beera mwesigwa ku mulimu gw'okola, mukama agenda kulabizawo omukisa. Beera mwesigwa tofa ku balala bino byebakola negwe. Beera mwesigwa maaso ga Katonda awakusimbye. Obwesigwa mukama agenda okuyita okubanga akubulesinga.
Praise God, Brother Stephen. I dreamt when my pastor brought me new clothes. Okay. But I am the one who gave him the money. And it was 30K. What does it mean, please, brother? Okay. Sister Fonel, we said, you know, Musumba mwade ngo ingampia wa sister wa brother ninge ya mwade imituwale satu asoko kumetele ngo yezo chitegeza ache na msa yusinga musumba wate kuchikira mukama ngo yempia tele kuchikira opportunities empia tele kuchikira identity empia so kuchikira okudizi wawuja uja gendula be video yangi jindakola ikuatakana kungoye uja kungiru kuhiga binji ngo yezitegeza ache by brother Stephen. Ebe na kuza ngoye za nisizi kute vina vina nabiyo kila ko moyo video mkama iwazibe chula mbaga mati wabanga olose chintu chuna soko kene mu YouTube channel yo type inga mchu olose katuga mbo kulote nsene chitegeza achi ove nswa chitegeza achi teni usachinge oke vide video singazo na nzi nskola ilandi kubanga maliriza video za fenja kubanzi maliriza masa au so nazo nando zanjabanzi maseyo mukama yibazi benyo so chino zichoto chini nukwandu kwange waluo kudizibu uja waluo kudizibu uja kubanga either kukenda kwange na maso kubanga darangu bade mkusaba na kusiba na ute chilo tonga chino wufu de mkusaba na kusiba na ute chilo tonga chino mkaba kulaganti udizidua uja but kubanga bade toli mkusaba na kusiba toli mchi na mkwanu kwenga chino chiso kujangi chote chogu nabi chuka kanti mkwanu wita kuwangu nini wali inga na uthate ke so kulipresent inga okusawa nukusiva 30 days so kulipresent inga ensigo so chwa chinyinude masuka umwe mtukufu na umwe mbuliza mga mtukufu chensi venda kwa satu what do you mean exactly umwe mtukufu agala nyue tudayo netu mbuza mkama formulu njiba zibe yeke njini na yungiro kubanga akulache akulungamya ninga season joli mukwanu kwange enzo kwanga yakwanga lini walinga lini walinga byambalo bini pya bigira ko favor bigira ke bintu bingi mukwanu kwange temulo tabiro tonga bino nembire kawo ngabo bira mbigo yibikadde oyambade bigo bikadde kicho laba bikoli mu byerere olaba bikoli mu olaba kubona abona nembya bali bipya olaba favor olaba breakthrough magenda mapya usikola birungi hili datini mbwa kawa kawa kata na uja bikingira mungo yimpia si yambalo bikade birunji kwini reza ok praise God chosen family brother Stephen na lota ngo mwami wange ampaka soli omufumbe ni chai mata chai mta kasoli mufumbe chai mata kasoli mufumbe na ukasoli alipresenti nga mkisa chidoza ndi umami unagina vila umukisa ili ula mugo na mata nako katambulia kwa umukisa mata mbili ugira kuhonsi kama jia suwi za mna baisa ina feje tugendo kubanga tu tufuna wakabakabu wakatoneze kulukuta mata nomubise guaji guenjuchi kama haiwa ziwe mata baibuli ya guogira kwa nyo so chidoza ndi agina vila umukisa umami unu ili ula mugo so ngira kubanga musabira busabitsi. Praise God, Brother Stephen, kitegeza ki okulotanga omenya emisoli ebiri nga ogenda kujocha na ye mufumbiro nilijula amazi nitudukayo ifumbiro lijuda amazi ate mugenda kocha kasoli na ochendo zanti guno moyo gwakuzizibwa na ye uyinza oba kukuziza kukola bintu bya moyo nechikwetera kubanga mukwano gwange osigalira kubanga enseyo moyo weterera oba osobola okubanga n'ebyo mubiri biterera osokula bangu okwata kumukisa naye bateteredde mukwano gwange Bible nga bagamba mu Isaiah Yokana sura mukago nyirwa kaga musatu ntumu yaleta obulamu bite kuliko kyokugasa kama fulunje basibinyo bitwate bitedde mu seyo moyo yote wabakalunje yadde so kasoli ono atambulia kukusaba nukusiba dana gibino jiteke debolo unje choto chiba choto cha kusaba chiba choto cha mkwanu kwa nki akati amazi ganugaba gazikiza chizikize hati ino kujula chijude hati mudu seyo so kebira mbula mugu mkwanu kwa ngeongo imidi debolo unje mkunonya katonda ngunonya mukama
kato to breaking ebisiibo tolangira kusiiba ate n'okuddukamu n'okuvaamu ebintu by'omwoyo ng'obikomya wakati n'obivaamu kama ibazibwe. So eno hindering spirit guno mwe gwakuziyizibwa mukwano gwange so kati kulina okugwambalira kuba guno ogenda kulemesa okukwata kantu yadde olina okugwambalira. Tosobola kulya kasooli mubisi, olina kulya mwokye. Nalubwama Robina. Praise God, Brother Steven. Nze naloota nga ndi wa taata wange, enkuba n'etonnya nga nnyingi nnyo, naye nga waliyo ennyumba bbiri nga zizimbibwa, naye nali tutteyo amadinisa abiri nga tugateekamu. Mukoka n'ayingira mu nnyumba naye nga afuluma ng'ayiwa mu mwala omunene. Ne ngenda ewa muka taata wange nampa kasooli ne nsanga ali mu kulya, n'aŋŋamba nti owuuyo. Ne mugamba nti owange nja kumutwala ne muteeka kasowaani, kitegeeza kibulaza mukama kw'omukisa nyambonzire mbambi. Okay, kakati ero tobanenga ebyokulya kasooli mubyegendereze. Ebirooto by'okulya kasooli bino bijjirako most of the time okulowuzinga. Byegendereze nnyo ebirooto by'okulya kasooli, si byonna naye ebisinga byegendereze. Kakati ennyumba bbiri zizimbibwa, otuteya madinisa ne mukoka n'ajja. Mukoka ku nnyumba ezimbibwa ebiseera ebisinga mukoka ono aba yonoona bwonoonyi. Mukama waffe mulungi, ebazibwe. Yes, kyandiba nga Mukama Katonda akuwoninga akuwoninga. Wandiba nga waliwo emyoyo egipoliutinga oba egyonoona emirimu gy'emikono gyo, egyonoona emirimu gyakye gy'emikono gyo. Tuteya madinisa ate mukoka azze afulumya ayiwe eri muki mwala ayonoona bwonoonyi. Okay, so mukono gwange beera ng'osaba obyukinga ediva wala ayonoona emirimu gyakye gy'emikono gyo. Praise God, Brother Steven. Okulotanga bakuggyako omusaayi n'omusulo mu ddwaliro. Nekirala okulotanga omukyala akuba akaggo stick anagamba tugende tulime, naye mu kusala oluguudo waliwo obugaali bubiri nendaba buyitawo nange ne mpitawo, naye twatuukira mu kale wa mukale keekawa keekatuwa keekaliwa bannange mukale. Okay, kakati okulota nga bakuggyako omusulo nga bakuggyako omusaayi kisinzira kyobadde osabira kikyakigendako nnyo. Then ekyokulota nga bakuba akaggo bakugamba yitawo tugende tulime ne mugenda, kitoza nti guno gubeera mwoyo gwa buddu na kujogebwa. Nja kulanga bino bintu bikutambulirako, mwoyo gw'obuddu n'okukola ki n'okujogebwa jogo lino lyennyini. So you pray against it, beera ng'okisabira kyazeemu. Abamu oli musajja n'otanga omukazi wennyini gw'oyina ewaka nga kuba akaggo ku mutwe kalinga kuba mutabani we, kwanu gwange kyekimu nakubeera mwoyo gwakola ki gwakunyomebwa kujogebwa. Wenda okusaba Katonda akutegeke ntiisaye mukwano gwange. Prosi Mutumba. Brother Steven, mukama yebazibwe. Nange naloose nga ndi mu kyalo kyewaffe, mbuga nkoze akadaala kati ne wabaawo omukyala eyatadde French beans naye bwe yamaze okumumpa ne mmusa ku mudaala n'akalirawo. Ekyo kitegeeza ki, brother? Okay, onoomuwadde French beans n'aziteeka ku mudaala ne bukalirawo. Nawe kisinziira kyetu kino bwe kyabadde bwe bwakaze, what happened, kyodde oyagala bwabadde bulungi nga bukaze oba wadde tebulina kukala.
So ebiseera ebisinga kati ekirotonga kino kiba kitegeeza mukwano gwange kubanga kwono na mikisa gyo oledi olina omudaala gwo atwalise french beans olumukwadde n'omuteekawo immediate newabeerawo obukalu newabeerawo okukala ebiseera ebisinga kino kiri presentinga obukalu kiri presentinga lack kiri presentinga adungu kubeera mu kintu nga tewali kyofunamu tewali makoba so simanyi exactly naye mukama katonda ayina wakubikulira ayina wakubikulira mukwano gwange ekiyinza okuba nga kigenda okuba nga kyeta emikisa gy'okufa probably okuyita muntu oboolyawo okuba nga kitta emikisa gyo oba nga mukiro tuwalabye nga we wakaze wadde of no use watoyina kubutunda nga obuyisine nga bwakaze olwabutaddeko ne bukalirawo kujja kukikyukamu kkosi ngaoba nga obadde olina kubutunda nga bukalu ne bukalirawo so kyendowooza nti kekyadde kadaala kyekadde olina butunda nga bubisi ne bukala ne bukalirawo so beera careful ngegyolingamu n'abantu. Praise God, Brother Steven. Naluse nga ennyumba yange gye navaamu nga gye nasenkukamu egudde ate mu buliwo twagivaako dda ne tusenguka naye yagwa nga ngiraba neŋŋamba kirungi kubanga temwabaddemu muntu n'omu ate n'ebintu twabijjamu nga twabijjamu nga biramu nga tewali kyonoonese kitegeeza ki pasita nziraamu ok kutanga ennyumba gyewavaamu egudde egudde ebiseera ebisinga mukama katonda aba naddala ennyumba eno nkubadde ogiroota nnyo so kubanga obadde oloota nnyo ngaobadde oloota nnyo ennyumba eyo nkadde ogiroota nnyo ddayo kati oloota ng'ogudde obeera buwanguzi mukwano gwange ennyumba eyo ngaolaba ngaekoze ki ng'egudde ng'ogyamu ebintu ebyo byonna tewali kyonoonese n'eyoyo ng'ezikiriziddwa ebiseera ebisinga ennyumba eno egudde kiikira obuwanguzi okusumululwa ate oluusi mukama katonda ayinza obalaga gwe nga gwe gena buli nnyumba nabuli yeekaalu ya katonda bayibuli egamba mwamweyambula omuntu aliwa oli owedda omukadde tuba twamukola kyetwamuwangula kati ennyumba ewe eba egudde osobola okuba ng'owangudde omuntu womukadde waine omuntu womukadde nga tonakkiriza yesu kati bwolokka ofuka kitonde ki kijja so kisooka kya mirundi ebiri gwenga gwe oba nga kyakusumululwa ddala ng'obadde oloota ennyumba eyo ngobadde ogiroota nnyo kati kunokka noota ng'egudde yawamu oluta ekutta omuliro kama ebazibe nnyo nozo kitegedde bulungi sistaff obadde togiroote n'ennyumba naye noota ngaolaba nti egudde mukwano gwange mukama manya nti aba beera transformation kuba kukyusibwa akukeegudde empya yakuzimbibwa mu linnya erya yesu yesu yebazibwe brother Steven nze katusiime naloose nga nonze kasooli omufumbe ng'olonze kasooli omufumbe ok nentandika okumulya naye ne wajja taata wange yafa naŋŋamba oyo kasooli nze namutaddewo awo nembuuza nambuuza weewulira otya nensirika naye nga sewulira bulungi mu lunaku lwe lumu nendoota nga nkutte kasooli nga mwokye naye nempulira nga njagala kulya muwogo nga mwokye nenkuma ekyotero oba ekyotero kiki okwokya muwogo naye nendaba nga oyo taata wange yafa nga weese ennyaanya nga nnyingivu ku kagaali ng'agamba nti ngenze kuzitunda afunire taata we ekyokulya ate nga naye taata we naye yafa ok mukama yebazibe nnyo omufu ne taata we yafa kakati mukwano gwange gino myoyo gy'abaafa gye gikutawaanya era nga mulabi ono mufu yakola ki
ya kutawanya na magambi megende zenye chiloto chine chokulia kasori. Si chiloto cha angunyo almost every time. Yoko tangula kwa lia kasori. Techitela kuwa chilo unji nyo. Wauna magambi suvuli kasera na techitela kuwa chiloto che. Chilo unji nyo. Kati unu kasori alonze mulonde. Ate mufu ya mtadeo. Mkama ye wazwe. So mkono wakono mufu ina muku wa ukuwe. Ono mufu gula ba kasora chikila mkisa. Na kile minge mkisa jo. Oni azikirize mikisa jo. Ona mufu ona muangula ujakula bimikisa. Mubula mubo. Na ye azilonga azo chalo tono mufu. Ujakula bangabuli mikisa kuna kugendo kutuka kongo loto na mufu nga bifa. Uli mikisa kuna kugendo kutuka kongo loto mufu ono nga bikola chi. Nga bifa. Kama hiva zibinyo. So alwa na utalo muangule. Muangule kutuwa muangule kulo msai kwa Yesu. Nijigambu chobjulizi wa ferimu kubikula kumina bili kumina imu. So. Abafuga no bawangule bawangule ulamu ni stage yonna kakati neno nayo mukwano gwange uno ukenda kocha mugo ate atuse ne nyanya ze nyenge vukuka gali ate uno bugali nabagama nawo ngwegendereze yoto bene bera mu bugali bisoshiga gali bichikira kubona abona kulafubana ngomanyi wa kagali kwa si yomuko bye biduke byo kulafubana abalanga batude basika mulizo batude ngo wika gali osototo yana kuwa kama ibazibwe so chendo zanti umoyo umoyo guno gwabafu kuzikiza mikisa juku ete kuangula fuba na kutawana mugo naye tambulira ko mukisa mugo tambulira ko mukisa ulisino kusaba no kusiba dakati ngono omoche sebisinga kubera kusaba nachi na kusiba ne rulabo no mfu era we nabi eki same so uyo na twanyisa mufono twanyisa mufono ave mkisa jo. Praise God, Brother Steven. Nalosenga handaba. Ngenda kurecharge airtime. Na ye. Mkugenda. Nitwe sanga numu wala. Mkwe manyi. Nga yamba de black dress. Eranga. Na ye agenda kusako airtime. Kati. Nizi jukiranga. Saga dewo nyumba yange. Mba nziruka okudayo nesanga omusajja nansiga ebintu nga bikawa kumimwa. Nagamba lwaki temutuulako ewammwe. Ninkuba enduulu nga mpogana nti munyambe. Bisera bisinga ndoota nnyo omusajja oyo ate abeera mu waiti ng'ali smart. Nakaba na wamaziga. Olokulota ku musajja nga ali mu waiti nga ali smart. Na ukinzira omusajja ono engeri gy'ova omuloseemu eyali mu waiti. Teyakwera mukama waffe Yesu yatera okwera mu waiti nga ali smart. Ekinzira engeri gy'omuloseemu. But muwere careful ne sitaani ena. Certain Bible yetugamba also sometimes manifests as an angel of light. Kitegeeza naye asobola okujjira mu byeru. Aleetawo deception okubuzaabuza. Sitaani muyaye. So yoto kino kyendowooza mukwano gwange okulota nga ogenda kulicharginga kuba kusaba amaanyi gaffe airtime waffe byonna kusaba kyetujja amaanyi airtime atukomunicatinga ne Katonda ng'otaddeko airtime oloodinze abamu simu yo tekulya ddakati tekulya ddakaliro ate tekuli na airtime kama yibazibwe olyawo omulokole lyawo bubeezi yogezaako kuba teyitamu olwasonga tekuli kati atonda omukyalo kolabyo ali mu black ogambye omanyi bulungi nyo neigana yagenda kulicyaginga nyamutegeere nti n'abamanyi kikisikiza nabo balicyaginga okaba ibaziwe just bino bifaananyi nyino obeera babaka mulabe sitaani ayinza okuba nga akoyesezo ayabadde wamaze ekyo ekikookolo kyoyo sitaani yatera okumanifestingira mu kye obizikiza so kyendo ze kiroto kino buli woloota ebiseera ebisinga nga tewagaddewo ennyumba amazima gennyini ebiseera ebisinga either woba onafuye mu kusaba oba tosaba oba webase tosabye kati olaba oloota ennyumba yo werabidde ogikola ki ogiggala ebiseera ebisinga kati odduka nnyo ogiggale osize ebintu ku mimwa wenda olwowoggana kyokka n'essimu tewali kyaginze wadde ogenda kulikyaginga so kyendoza nti yongeramu amaanyi mu ngeri gy'onoonya mu Katonda yongera okusaba.
chicha kuyamba kume manje chizikiza kuvambula mungu otherwise waje kusiga ibintu kubimwo kaninyo eh regarding kono msaja ayamba lebyeru akisinzenge jyo musuka imulota nyu na ichi kitufunye ko chuka kino kimu nga kamara chite mutulake wamwe kosi takoko waliwo kino zumwe wo kuinjera icyo kitegeza kuinjera umwe wo kuinjera eh na uchesi zisoto kino waninu wakusigide bintu kubimwa ibikawa ibikawa ibyo tayagala nuko binuno kana watu kana bichi kama ibasibe eh nenga msaji umweru si ocha kupango tula kuilo tibitala vyo lota kumsaji ono eh tulabi obanga chikila manjike chizikiza obaka baka baka tonda eh kia hongiro kumweke nenya nande geya nganumanya avili wali nyalimu nande teni geya uwa nande geya nande geya. Okay, praise God brother. Zenalo senga nina kasori nga mutuwa lida mkwanu kwa nge. Na ye, natuse uwe nga te ndawa nga wali yota atawa nge mnyumba. Nemu uza anti, ama talangate gali kuna ngamba anti, sola, bazi salako, chovudola banga, nga tuli mu kizikiza tu n'endoota nga nina ennimiro nga mulimu kasooli okay nga muto ewalala nga ndi mukusiga kasooli n'ebijanjaalo thanks brother you blessed kale sister fe nande keya ekyote kyasose wagenzi wa mkwano go olabanga atusanze tatawo ati tatawo nga alaga matate galiko sola baisa zeko kati wadenga abadugenzi wa mkwano go kati kyote kino kiba kinzo bachogera ku muzadde wo tatawo omuzadde omukyalo ewamwe kyadibanga kwa isimu ojja genda okulabanga bayinza okubanga mutufu batawaana bayinza okubanga batawaana n'ebye ya matara nga bita gukubanga bafuni ya sola opo kutereza ebiliwo nzo kwanga baina mu buzibuzi oso kwa isimu wa mukadde olabe ingiri jomu yambamu ala bazi mukaba katundagalo imirira naye bane mu bibene bakadde bamwe kama afumulu nje baso yine bakadde bamwe balona na mwindi baba kuza kati mu mwindi okukola ki okuyimitirawo tangu labe wa mwe olusi kadde bali mu kyalo nga Rusi abintu si birungi atabamu abamwalokoka naye ebintu si birungi waka akadde bote balina kyakwe bikate balina kyakwe bakako so ensonga za bakadde tuzikolereko ddala nga bannakyozi ne bakadde bantu balimu omukisa gw'amaanyi nnyo nnyo so nga tonaba kuyamba omuntu mirala yenna mu kanisa nga tonaba kuwaayo nga tonaba kukola ki so kuyambe mukadde wo so kuyambe mukadde wo so kubayi simu wakabu kwa nungu wafe okebele kumusonga zino rigari musha video tabinibia kasori okusika kasori malangula wabadacha alimuto ningula usika kasori nebija anjaro wakama kulagasi zoni yote ndawa kutuka zoni yote ndawa kutuka nacho gedeko mvideo jina kuzi ya kasori kulota kasori chitekeza chibai brother Steven wangato na jiraba teka mibigambu ya kugambia kulota kasori chitekeza chibai brother Steven ja kuja video kama ibasube jawe kuigiriza binji tuchendo za kino kyoto kya kusigala ngo okola kyo ino okola ngo osiga ngira bwalabye ngatera boyongera kupanga osaba nokola na amanyi ngabo okola so ni gena kutuka kama katonda gena kumkisa oba ekyo kyo baddu sabira ngo buza katonda ebo bakaba bakaba kula gazoni ache batenda kula chi tenda tuka ninge ja kasula ali mukula aja atinola ali mukola chi ali mukusiga so ni jakutuka okungule katushabe precious praise God brother Steven Alota when my partner is chasing me out of the house yafulumia ensawo and I was watching him nga I am in another room I rushed and crossed the room and I left nenda banga
nyambuka amadala, but when I reached on top, nizijukira nti ensawo gye ntute erimu clothes for him, not mine. N'essimu yange najerabirayo. Okay. In real life yangoba, the same person, namulotanga he ran mad, namulotanga he sleeping on the floor. Kama ibasibe nyo. Chiroto chitegeza chichino. Choke dalukotanga mtu akugobye. Nayatinga wadu yambu kama dala. Uyambu kama dala kuwa kui musibwa. Kuwa kui musibwa. Mabali akalutanga mwambu kama dala. Sisinga kuwa kui musi. Kui musibwa. Kama anga kui musa. Togino kujukira. Nisa ujo kute. Ujo tuwala. Ilimu weze zizizo atene chala nga isimu yu wajela vila yu so cheno za ndimu kama katundagala kuimosa na hii wachaluwe ndagano ezikute wachaluwe ndagano ezikute zinesawo watute ilimu weze atene isimu yu so wachaluwe vikute kute tono tono so ita ukongo wa uruwana wangu mwekutudila kudale kudale ndagano hizo zijia kute tukendi ukulota ngu mtu wakude dalu sisinga mtu mwavira wa mloga mwavira wa mloga kabaga mutawanya kwangi sisinga mwavira wa chiki mwavira mchiroto divira dogo mwavira utavara lungurotu la mwavira divira dogo yivisele visinga ate yivisindiki wa uo kama yivazwe then chokungu utanga yivakawansi wichipa ngani taina mwavakazi ngarabi kangu mwavu kama Katonda bakulaga kigenda kumutuukako kakati Bible tugamba tusabire nnyo balabe baffe Katonda inzi mtu alanga mulabe wo olusito kya mtu alanga mulabe wo wamusonyiwa ninga agamusabira tegaliimu okaba nenge musabire ko okusonyiwa namusonyiwa nikyo okumusabira abeere bulungi ekyo kyonna kigaana ngeri gye yangubamu abone bona akitegeere nti nali mukazi wa mukisa saali wakuzannya akitegeere ajanja kamugwe kama ibazwe kyendoza nti ono mukama Katonda bagamba oyimirire musabire teke masuko akatona musabire mukama mulokole amujeo jali atamukole bulungi so kyongera kusaba uje byo nebyasigalira praise God. I dreamed sleeping outside the house where I grew from, and later I entered that same house and I found a lot of disorganized shoes and arranged them again. I dreamed cleaning dirty sofa chairs with water. I was praying for financial and destroying all the evil spirits, all of them. Okay, kakati mkwano mafuni ya lose chiroto ngari mkwere nyumba ye wa abuja kulira ninge bintu benavidi disorganized. So ya gambi nga tunga ziri disorganize tisebi tupena na zitereza adamu na alota anga ayonja sofa wana za adezewa na amazi wadasa vila financial break through wadasa vila finance no kuzikiriza emiujo na emibi na chino chiloto kuluta anga yera nyumba ye wa mwe nga tuziri disorganize kwa kusavira kwegaira kule nyumba ye wa mkwanu kwange ngato zinizisoganize mkwanu kwange manya te muina magenda mwena ngate zola binyinji ezili disorganize mu nyumba ngato zichikira magenda zubanga disorganize oja kula banga magenda gamwe nyumba ye wa mwetega disorganize kwenjera bwenje zona de na riene ngato zili eno zili eri mukama yibazibe tebali kusimbibwa kati kino kyote ekyo kulotango yonje entebe ate ekyo kya kusimbibwa mkwanu kwange kwenokwegaira Katonda akusimbe ni ntebe gyobadde oyonja mukama Katonda akusimbe mu kifo akusimbe kya kusimbibwa muntu asimbiddwa batanyenyezebwa so wegaire kuli nyumba ye wamwe simanyi obadde okikola oyinza oba ekyowakitegeera kubanga kyoto kino ekyokwera kiri soko muno mu video gye nkola nkyogerako so kwegayirira at the same time ekyentebe kyakwongera okwegaira mukama Katonda akuletya akusimbe ibeziwa za badira ziwa mwe still the same thing robo ino kaira kwa kusimbibwa. Brother Steven, I'm so happy we bali kudamu
kibuzo kyange. Okay. Kati naluse nga nkuma esigiri bbiri emu nekwata muganda wange najiwamu najiwamu omuliro nenziramu nenjikuma azonna neziddamu nezaaka. What does it mean? Nawe sigiri kyekimu nekyoto mukwano gwange, sigiri kikira kyoto kyakusaba. Kati muganda yaziyemu muliro yayiye muliro kwango gambi noddamu ate nozikuma kumi nezaaka. So bwaba nga tewali kyaziretedde kuzikira nga zabadde zaaka nga jasobadde yongerako bwongezi, Mukama Katonda bakugamba ekyoto kyo kyongere mu bwongezi maanyi. Bwe baba nga bazizikiza ate noluba nga oddamu bwezi okukuma manya mukwano gwange waliwo emyoyo gyegironda okuzaala n'omusaayi ndebye olwotanga waliwo ekizikiza nga kiva ku sayidi ya famire yo sesa nga kibeera myoyo kyakika kiza kuzikiza ekyoto kyo kyeka tegiwuli kyoto tekikola bulungi. Ye kiyitayo kyoto kya lubaale tekigikolera ddala bulungi n'akamu faya avuumu faya gwosukuma mu kyoto kyo tewala kino zikira kati waba bakikumye bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga okuloota ekyoto nga kino oba wadde mu kusaba okw'amaanyi oba okwewaayo kwa Katonda ng'obadde weewaayo maaso ga Katonda nnyo otanga okumya esigirizo nga zaaka bulungi Mukama baakulaga bw'oba oyimiridde mu nsi ey'omwoyo in terms of prayer. Praise God, Brother Stephen. Kitegeeza ki okuloota nga bakuwa birth certificate? Birth certificate kiwandiiko kya buzaaliranwa. Birth certificate kutanga bakuwa birth certificate kirowooza nti kiba kyoto kirungi nnyo ddala ng'oli mwana wa Katonda oli mulokole. Jukira eno mulokole tuzaalibwa omulundi ogwokubiri, tuzaalibwa obuggya. Okay, kano kabeera ka bondero kyendoza akalungi akalaga you have been born again, ozaaliddwa omulundi ogwokubiri. Kati bana abatafuna birth certificate zaabwe baneetemu temugamba ate nze nga saagifuna saagifuna wagifuna esiti buno obubaka Mukama yebazibe naye bufunda ekyoto nga kino lyagamba nze nga sifunako birth certificate teeza siri mulokole, oli mulokole mukwano gwange, you know, oli mulokole era ogenda genda mu ggulu kasita okola ebikutwala mu ggulu kuno ogenda kuliyingira. Mukama yebazibe kyendoza kino kya identity kyakuddizibwa buggya kyakuzaalibwa mulundi ogwokubiri. Ni ono nabasumba Sharon yagamba Brother Stephen wayogera ku buli ngeri y'okuloota omusota okujjako okujibuuka, naye nze nagirootako nga njibuuka naye nga mingi ddala. Naw kotanga obuuka emisota, emisota gino bw'oba ng'ogibuuka ebiseera ebisinga mukwano gwange ebeera ataaka, ebeera ataaka kisinziira kyoto kyo kifaananyi ebeera ataaka. Sometimes olw'okubeera ancestral powers oluusi ng'ogyoteeryewo mu mukyalo ddala mu eri nyumba y'ewammwe oba mu bukubo bw'ewammwe kupira ennyumba y'ewammwe nga kikulumbidde ng'ogibuuka ng'ogibuuka. Oba ogibuuka mukwano gwange y'overcoming oba owangula oba okola ki oba owangula. Emu ku ngeri Mukama Katonda gy'atuyisaawo nga bana ba Katonda, olumu akutolosa butolosa n'akuyisaawo, olumu lutalo abalabe babalwanyisa n'abawangula, olumu abazi b'amaaso n'oyitawo nga tebategedde nga babuuza mu kirooto nakandi aluwa naye nga tebamukola ki tebamulaba, olumu abasikatalinga n'abagoba ne basaasaana 70 nga bukyandikwa mu Deuteronomy 28:7 Mukama waffe mulungi bazwite kulaba nakulumbanga kukulimu namusasenyanga makumi atya 7. So ngeri nyingi nnyo Mukama Katonda gy'awalanamu n'abalabe baffe. Olumu atusako busa lukomera misota nekibeera nga gikulingiriza eri Biden ati swakola ki kuyingira lukomera. So ngeri nyingi Mukama Katonda z'akozesa katola mu misota ogibuuka ogibuuka naye nga weeyongerayo mukwano gwe manya nti obuwangula overcoming. Kale oba olina kulwana bulwanyi utalo to overcome obeera emyoyo egiba gikuhindalinga egiba gikuziyiza naddala egimyoyo gy'ekikejja gironda obuzaalo n'omusaayi kyeta uniformity kalondoosi tagala weeyongereyo nakulokosa buli muzibu gwonna musooka eddungu kayizi bannayi mujje abadde mu saaviisi y'abasingo mutundu mwawulidde
yaita muzamiru Mustafa mani mwena mwije mkama yivaziwe kanyumite nyako Sharifa na Juma nalota nga tata wange ansanze nga ntude kumuliango na mbuza ntu ya galo kugenda na ye samu damu na pasente nga nyingi na ye nga ziri mu dola kumi kumi na ngamba ni birth certificate za mweziri wali nijera nalota nga nsenira abantu amazi ku nyanja nga boze ngoye babadde bangi na ye nga nze mbasenera kitegeezaki nekirala nalota nga nsiimuula ennyumba kitegeezaki thanks god bless you okay tandike kusimula ennyumba kwa kwegayirira kwetukuza kulongoosa wonna ennyumba ewootegedde oba weeri kama katonda bagamba okulongoosa webadde ekkanisa kabagamba yegeere ku kanisa bibadde ennyumba yo kabagamba yegeere ku makago bibadde eri omukyalo kabagamba yegeere ku famire yo kisinzira ennyumba kijo bato gitegedde obeera gwe mukama yibazibwe olw'obulamu bugwenga gwe n'okugeera ku lulwo na ogambye olwota nga ekirala kibadde ki gusinira abantu amazi osinira abantu amazi mukwano gwe kwegayira kulwa abantu abalala kwegayira kulwa abantu abalala ogambye basinira amazi kwegayira kulwa abantu abalala bayira muweereza kizo bakikusa ku ki kubweza okusinza ekyoto kyona bwe kiba kikozi kitya kifaananye kiba kifaananye kubanga n'okuweereza abantu nakwera obwo basinira amazi so kati kiba kisinziira then ekirala kye ndabyawo kibadde kyaki kuchapa certificate kyokulota nga bakusanze ku gate taatawo na okusanga ku gate ng'otudde gate kuba kulindirira gate gwe mulyango kama fo mulungi baze buli mutu enabeera ku gate kuba kulindirira so kati kyendoza nti mukama katonda agamba mulindirire wano wasanze ng'otudde ku gate kitabo yakusanze nagamba oyagala kugenda lindira mukama kama agenda kukola bulungi ndowooza sebisinga nabagamba mukama akwesanyu bataata baffe okutublesinga kirooto okubaako kyatugamba ne bwaba yafa ebintu bikyukiramu ddala ddala nnyo naw kyeroza kino kyakulindira mukama watu bagenda okukuwa omukisa zo dola ziwalabye yatemezebwa omukisa gwa mawanga ba certificate nzibanyonyodde emikwano tera kukiikirira identity yaffe nga bana bakatonda bulokozi mukama waffe mulungi ebazibenyu so yongera okubanga wepositioninga n'okulindirira katonda tova mukama katonda wakusimbye gwemulindirira wosirike agenda kukola bulungi agenda kukuyimusa agenda kukupuleesinga praise god brother steven In the month of April, nalota nga ndi ne my friend is tugenda kuluzi. Nalaba omuzira snow nga gujja jetuli. When nali nsena amazi, the snow started to fall. Okugwa. The drops were not in round form, but they were looking very nice. Era. Nawulira bulungi nnyo kind help me Bible ina weyogerera ku muzira kitabu kya Isaya kitabu kya Isaya ndoze sura esooko nnyo 18 otandikira ku 15 otandikira mpaka ku 18 bulinga gambo nawandika emikono gy'okusaba kama tajja kuwulira kubanga emikono gy'ekidomo omusaayi muli 15 bw'otukwaka ku 18 gamba jangu tuweze babiri awo Bible weyogerera n'egamba nti ebyo n'ebyo wakoze ki babitwakidde mukama yeebazibwe mukama nga agamba ajja kubitukuza bibeere byeru ng'omuzira era ayogera ebyerifayinga ebyabyendika byere byeru ng'omuzira ebyeru ebigonvuga ebyabyendika byere byeru ng'omuzira kati olwota omuzira ogulaba omuzira mukwano gwe gukikirira butuukirivu na butukuvu era gyegyo emirembe giwalabye
jiva mbuto gire unachi na mbuto kufu kwa ngu mtu ina tukude mtu ina atamilo mtu kivu na utukufu mtu kufu ya tukuza ya tunaza usaigwa Yesu na tukuliza dala kwa ngu mtu ina ya chikola kati mtu kufu ono wabira mbula mungu wabira ui mirembe wabira ukutukula wana nge wali HP wabira ukutia wabira wankiza ya te wali HP wabira usubira chie wabira ugamba katiche jijawa chichi mwakama yuazibe ni wali utukili wabira ui mirembe wabira wesanyu wabira ukusubira biru unji so chenoza chino cha utukili vu na utukufu mwakama anontone ya tindaba kulaga mizi mwenjo kani tane biru unji abikulaga mwakama asobolo kulaga ngo yamba debulu unji ngo nyumie nga kulaga boi mili demose yomoyo na kulaga ngo yamba de combat na kulaga ntika sera bya lutalo na kulaga ngo libwerere na waliwe bikwambula mukwandu gwangu wali utali kutokirifu kama ibasibe so kama so kulaga ni uganga utambula mtu kino tukufunda kwa ngo yaso yamba de byeru ngabili ngo muzira kuno ono go yarabye. Praise God members, I dreamt supervising a group of people going to fetch water at the borehole, but I found a mad boy and refused them to fetch. Then we decided to go to another borehole, but people were walking in line. Thanks so much, brother. Thanks so much, teacher. Come here, Basibi. Not celebrating. I'm not celebrating. Anyway, okutango supervising abantu babuweereza mukwano gwange obuweereza finga abantu bakatondera tubeera sometimes obeerako supervisor mukama ibazibe obeera buweereza kyendowooza mukama katonda bwaba bakulaga kubanga bana abantu abagenda okukima amazzi ababeera baana bakatonda amazzi gakikira mafuta anointing buli mulokole yenna inoina okubeera ngaoli anointed. So, walu anointing wa minundi ya vili, walu the anointing within and the anointing on. Kama ibazwe, the anointing within and the anointing on. Kati unukole ino inokuwa ni jetu ita anointing within. Anointing within jetu kwaesa generally. Ukubanga tuwa ni talama ino vizevi ya tuwe wangawa na makatonda fena. Ukubanga tukula chi? Tuwa no talo. Onava, zimuzi wono kutawanya wono ukula chino kuangulani. But anointing on. Amafuta agajja kugwe ngega mafuta mukama Katonda gateeka ku bantu ba Yahudi servicinga gabagaze mu office mukama Katonda jeyawula okubanga gakola katugambe omuntu musumba mukama yamawula wala mafuta mukama gateeka special kubasumba mukama ibazibe wala mafuta mukama gateeka special kubaweereza be nga basumba we batyo wala mafuta ate mukama Katonda gawa abantu jenali abalokole za mukitegeete bulungi nnyo. Okay, waliwo ofisi mukama zayawula waliwo batekawo aba baita baposo waliwo ba prophets waliwo abakozi b'ebyamagero obwereza okutambuza bumanyi bulungi nnyo. Nasanga Grace, praise God, brother Steven nalosenga nyambadde uniform ya white and blue. But when I was on the road and I found one family bambi nga ndaba tebalina chakulia ngenjali baluma nnyo ate nga n'amazzi nga bayise mulaiki nkuba etonye batimbu nekakalira ndoza nekakalira nebagamba basi mule agasigadde kati nemba wa obutula katunkuma nebasanyuka nnyo. Okay, nga bafunye ekyokulya nange nentwala obusigaddewo naye basanyuse. What does it mean? Kali kyoto kino zanti kya kubanga busebisinga buno obutula buno bukatunkuma obeera bwa kusaba na kusiiba mukwano gwange olw abantu abanyigirizibwa abantu abalumwa enjala abantu abatalina kyakulya bateeke maaso ga Katonda kubanga waliwo abantu specifically bulamu kama baliise mu bulamu bwo nga beetaaga
mukwano gwange emirira n'aka katono k'olina olaba katukuma wabasanyusiza emirira n'aka katono k'olina mukama bagamba webanachosen mukama tagenda kubanja byatakuwa mukama kyatakuwa tagenda kuyimira ali kikubanja tya kino nga tewakikola nga leeta yakikuwa kwebyo byakuwa kwagenda okubanja amagoba oba yakuwa talanta emu gyagalamu amagoba oba yakuwa ttaano zagalamu oba yakuwa kkumi zagalamu amagoba mukama ebazibwe tewali okugamba nti ate nze nalina talanta emu amagoba galuwa tolinda kulinda talanta kkumi tandika neeyeemu so kirooza kiroto kino kyakuyimira n'abo abali mu bwetaavu specifically kinoza nti kyakubasabira kwegayira maaso ga Katonda neno uniform gyewalabye gyolimu eya bbulu bbulu ekikiro bakabaka bwa Katonda nabagamba ekikira ggulu then waite ekikiro obutuukirivu mukama afa mulungi ebazibe kati nibateeke maaso ga Katonda mukama abayambi abaviireyo naye obanga waliwo abantu specifically mukama baleese mu bulamu bwo kisobola okubeera so direct nga mukama Katonda akugamba abantu abenga okakola ki oba blessinga mutajja gy'oli bayibuli tetukkiriza muntu kujja gy'oli n'omugamba agenda obeere bulungi simanya bayibuli inayogera suppose omuntu ajja gy'oli ng'enjala emuluma n'omugamba nga talina nakyakwebika n'omugamba agenda webake kale obugume kama yebazibwe anage genda webake obugume bayibuli tebitukkiriza ebyo mwekyokulya ate musabire. Praise God, Brother Stephen. Can you help me? What does it mean to dream when my daughter is buying big pens? Thanks in advance. Stay blessed, Sebo. Akati, daughter wafe agula big pen. Big pen representing new destiny, new opportunities, new representing a future nunji. Okay? Ulangu mtu wagula peni mpya na kinyi walotangu kuze peni mpya kuandika ula mpya kama afu mlu nje bazibe representing magenda mpya so mbirangu mteka maso wa Katonda mbirangu musavira magenda ge kama agenda mkola ulu nje ya avalu kwa libani temune gire kitinga vana wa mwe vana mwe ge majega Kristo agajja hagu majega ula wako ina aga majibu gakwata bulungi abobola ba mulimu abasumba abamanyi tuloza ndi gwa gendo bero musumba weka mulimu abasumba abamanyi mwabo mulimu wa aposo mulimu ba bishop mulimu abantu abamanyi abagenda kuva obutonga abamanyi katola bibili chevetu gamba mukuliza bana mute mukubite Katonda bali kulati bali bivako abana babani bafa balokole abana babasamize bakuliza mukusamize nafa bafite bakulize mbulokole abana abamuto ningajiro moyo mutukuvu gayogera munnimi ku myaka emito kasiba kunyaka ebito abana tuno basiba abana ba training nga bato bota training abana bo inseja kwa training abana ba training nga bato mwana mto wigirizo kusiba tista asibe ekitundu kyolunaku temuzanyisa abana tista asibe ajige achiste kuige nono tokiza mwana okuingira kujiringa tasabye ne wagoloza byasaba tabitegeera tista akimanyi ndi mtu asoka nakula kina asaba so banafite bayigize mukama nwamisena ani na gudi sawya ewali wayinza okubuuza nti n'abaana abato basiiba abaana abato tebali menti kusiiba okay but let me tell you bobo yange oyagala abaana abali extraordinary olina okuba training eri extraordinary mukama fe bazibe bobo yagala okugendera ku crowd kugendera ku buli muntu yenna oyagala ekyenjawulo olina okukola ekyenjawulo so abaana balina kubeera banjawulo abaana balina kubeera banjawulo kumulokoli. Praise God, Brother Steve. Bani temuhala singa vana ni mba sivya zi dry. Temusivya vana zi dry. No. Chia kukami iti wano mtu umuigiriza nono nga buchari. Ato mwano mtu kasto mteka mitu ya Katonda ni umuwe mtu kufu. Amuchari langa buchari. Mwano mtu atekira Katonda. Nga achari mtu natekira ni vilo utu mtu kufu na yugira na yawana. Awana na mtu kufu na yugira na na yugira na huu. Najizu wa mtu kufu. Natekira mkama nga achari na mwana mtu. Gacha yali mwana mtu Samuel yali mwana mtu naategera mukama era mu nyumba ya Katonda mukama era nayogera nina muita mudoboozi Samuel okay praise God, Brother Stephen, dreaming when grinding dry coffee but Pastor Vicky yabadde yali mukundagirira what to do so one of my friend mixing up with sugar. Okay.
nyose kiroto nga ali mukusa emwanyi afune mu kofi atafune mu kofi afune mu mitabatia kawa afune mu kawa muzungu ndo za sigala kofi powder kofi sigala kofi afune mu kawa na ye agabati musubaviki abadamu igiriza ate ne mukwanuko yabadde wali ngabateka mu sukari kino zanti kino mukono weta kubanga osaba Katonda yabanga ayigirize mikono gyo emirimu Katonda asoko igirize emirimu egy'amagezi Katonda asoko ideas Katonda asoko training ate Katonda kya training kiba extraordinary kubanga kweka kwa ni recipe yo kama ibazibe so kino zanti waliwo ebintu Katonda bita kubanga kuyigiriza so birango nonya mukama kama ajja kubanga kuyigiriza msemu kama Katonda mugaye mukama anjigiriza ajja kuyigiriza so kino kya kuyigirizwa Katonda kama ibazibe mukama manyo kutikinga tubyagetegera nagama tabana bo banegirizwa nga mukama nemirembe kya bigina biranga mingi sese kyo si mukama Katonda afoyo kale mukona katika wedi ya kiroto tusinkane mu video da kubanga olimpia subscribe ngo koneka de bona chikole ekyo buli natekanga video za foja bwa kufuna notification ndala mu bibu za anti banange ebiroto babiteka yudi so ukona kade uja kwa kufuna notification hako nbiro bulungi mera basket president Steven bajita chosein generation.